Hey, musiri mutyaba mikwano, oba mbugamba butya? Obulamu bulungi buli omu gy'oli gy'ondabidde. Yes, nsiima nnyo abasabusikurayibinga bannange nze mwebaza nnyo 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 nnyo, mwebale nnyo sharinga, likinga. Kyagala kumbuuza kintere wansaba mu komenti nja kuba nkuddamu. Ya, ensonga yo buli emu nja kuba ngikolako. Ya waliwo munnange yambuuza ekibuuzo kyo bambi kirudde oba kikandaliridde. Bannange ssenga ndagirira ku ddagala eriwonya okuwunya akamwa ne mu nnyindo. Oyina sinuses my dear. Nja kusaba ogende ku ddwaliro osobole okukeberebwa ofune eddagala ettuufu ly'oteekeddwa okumira. Remedies tezigenda kukolera. Bwe kiba nga kituuse n'okuba nti kiva mu kamwa ne mu nnyindo kuba ekiwanga oba ennyindo n'akamwa bikonekitinga ebiseera ebisinga nti bw'ofuna ssennyiga ennyindo ogitta n'osiza mu kamwa obw'olumu ng'owulira oziyira so kati ebintu ebyo bikola emirundi ebiri. Nja kusaba ogende bw'oba ng'oli Uganda genda ewa kojja ky'otasuubira ekibuye ku Kobiru ku kikubo ky'essalaama oba ku kigenda essalaama ku kalenda awo opposite kalenda ojja kuba omufuna. Ennamba ey'essimu ngenda giteeka mu komenti osobole okuba ng'omufuna akujjanjabe ajja kukujjanjaba obeere bulungi. Yes, olwaleero nzize n'ensonga. Abaami baffe, abaami baffe mumpuliriza. Nonsanga gy'onsanze ne nkusikiriza n'onkwana n'ondaga nti bannaage ngudde ku perfect man n'ontwala out kimu bibiri n'ompa obulabo olw'obumpa onsikiriza nzije gy'oli n'okola buli kimu ekisoboka nga tetunnaba kubeera ffenna kukola maka. Naye nintuuka mu maka olw'okuba entuuse wendi mpezezaawo omwaka ogw'okubiri ogw'okusatu. Bannange bwe muba nga mukwana omuntu mulage ekintu ky'omulaga nti ogenda kikola olubeerera. Lwaki omulaga ekintu ky'otasobola kukola? Abakyala tuli bannyiivu nnyo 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 nnyo. Nze njagala nnyo nnyo saaviisi bubangako nnyo kunjiya. Ne bweriba esefuukuse baby sigenda kwegana ontegangayoko obuntuntu ekyekkumi obaako etaano obufumba kuyungirira awayulise n'otungirira njagala nnyo embeera zo mukyango baddiiru nakutudde neesiimye mulekera otuka okoonya tikansabe nnyo nkuwangaze omwami omutangavu amanyi ky'omukyala zaabu twala ebyange kansabe nnyo kuwangaze kisabe ekiwombeefu amanyi ky'omukyala aweebwa tusimbewo ka full stop. Abaami baffe obukodo bwaki? Omukyala n'akwagala yes tujja twagalana n'ate abakyala tukola ebintu bingi mu bulamu bwamu. Abamu ne mutulabanga kasasiro, ne mutulabanga ekitagasa. Olw'okuba wankwana nga ndabika bulungi ne nkusikiriza. Muteeke waka n'embeerawo. Eyakuleeteranga akalabo, eyakuyiyizanga nti enviiri ziweddeko weetaaga alinda omala omusaba. Ate n'ozimusaba nakugamba nja kuwa nindaamu omwezi. N'atazikuwa. Naye nga luli azikuwa nga tonnaba nazimusaba nti bannange bebi omanyi mwayigaawo bannange bebi bannange hani enviiri nno zikaddiye nga gwolaano tezinnaba nakaddiwa naye n'okwasa omwana wamunu n'omusseewaka n'otandika omubonyaabonya omutulugunya oyinza okuba nga tomukuba naye ng'omuntu okyalinga munda mu ye abakyala tulina bye twetaaga nga wamusanzaanirira mukuume bw'atyo. Nga bw'omukwanyi by'otandise nabyo genda nabyo mu maaso. Bwobanga muwanga ku ssente eyekola togikaddiya gundi muwenga ku ssente
omukwano gugenda kula, omukwano gugenda kubaawo, omukwano gugenda na kuyiiya. Bw'oba nga toli muyiiya, omukwano guleke. Bw'oba nga oli mukodo, ng'ensawo ye erimu ebituli, guveeko. Onoonya gwaki? Kimanyi mujja kunyiiga. Mujja kunyiiga naye nga byenjogera bye bituufu. Omukazi n'akooleza, imagine, n'alongoosa ewaka. Ne tuzaala, naye ne mutuyisa ng'ekyonziira. Tuli banyiivu, muddeko baami. N'akuzaalira kuba omuntu akeera enkya n'agamba nti akuzaalidde omwana. Bannanga aba awaddeyo obulamu bwe, ate aba akwagala. Bangi bazifuna ne babajjamu. Ne babasuula. Naye n'agumira obulumi bwa leeba, bakyala nkiwa mu kimanyi gwe yali azaddeko, nze nange ndi maama. Naye n'oyisaamu omwana wa munne amaaso otyo. Nga bw'ogamuyisaamu ate ekirungi bannange muzadde abaana abawala, nabo bajja bakola bye mukola bannyaabwe. Ate otandika okutolotooma nti omwana wange naye nga tonnabatolotooma sooka ojjukire bwe wayisa nnyina. Sikolima. Naye nga mbagamba, bakyala tuli banyiivu. Oyambadde otya ng'ogenda ku mulimu? Naakutegeka. Ensonga z'omukisenge naazituukiriza kuba mukyala. Mukwano guyimirawo gutya nga mukalu? Laavu ejja nga nkalu etama. Tuka ekisaala n'ogikuwa n'ogamba, tamalegga. Ng'oli mukoowu. Tomu abasajja. Gwe n'olowooza nti wampasa n'oteeka ewaka kiwedde, siina gye ndaga. Bannaffe tetukaddiwa. Nti abakazi tulinga ssente ne bw'ozisuula mu ttooyi bazironda. Tikati eno tonda. Olunaku kaali kubuuka n'atambula n'agenda. Ojja kumunoonya. Weegayirireko naye nga wa. Ng'akooye. Akooye embeera yo. Omuyisa bubi. Omulaga omutima. Omulaga nti tekyali kilaasi yo. Bituluma. Ne tusirika. Tiddala abakazi tugumira bingi. Tuguma. Tuguma. Engolowooza lwaki? Ebiseera ebisinga tuguma ne tusirika. N'obeera n'omukazi n'omukola ekintu n'asirika. Neebala ky'okola atereka. Atereka mu bwongo bwe. Tutereka. Gwe n'olowooza nti oyo yaggwako talina gy'adda. Bw'ondaba naggwako naye eriyo andaba nga ndi kabiriiti. Njokya bwokya. Ate nga ajja kundabirira mpa ebyo bye neetaaga, oboolyawo gwe bewafiisa, gwe byolowooza nti wafiisa. Omukyala olwo olunaku, keerako ku makya omugamba Lydia, leero nafunyeemu, lw'ofunyeeko mutwaleko out. Mutwaleko out, omuzeeyo ku nkola eri ey'edda gye wamukwaniramu nti wamutwalangako ku date, outing, n'ogamba nti tugendeko ku kafo we kati. Just ne bamulyayo ka ice cream, kamala. Abakyala twagala nnyo obuntu obutonotono obwo. Akantu ako akatonotono ako feke katemula emmeeme. Ebyo ebingi bigoberera era tubyagala. Naye omuntu lw'olaga nti mukwano gwo obuteekamu ebirungo, bannange guwooma, gunyuma. Naye gwe n'okalakata omwana wa munno January to December, Monday, Sunday, oli ku mwana wa munno okalakata naye nga tolina kuvaako. Mulowooza tuli kiki? Laavu ejja nga nkalu etama. Ogibeeramu n'ogibeeramu naye n'otuuka ekisaala n'owulira nga ekutami. Gwe n'okalakatibwa yadde ez'enviirimye. Buli kimu gwe kyetuusaako naye ng'olina yakalakata. Nga n'abakusanga ebbali etoyagala mmanyi olw'okuba nti oli ku muntu gw'ogumiddeko naye nga talina ky'avaako, just ko n'enviiri. Bitutami bambi, mukyuseemu. Bw'oba nga wankwana ng'otwalako out, weekend ng'eyo lw'ofunyeemu,
ako autunziza munkolere enkadde ezimba omukwano gwaffe gubeere nga mujja. Ebintu ebyo bizimba omukwano ne gubeera nga mujja nga tegukaddiwa, mubeera n'essanyu waka. Kubanga wakimumanyiza mu ntandikwa kikole. Tomanyiza muntu ng'omudeetinze n'omumanyiza ekintu nti auto buli Saturday auto oba oluvannyuma lwa mwezi auto nga togenda kikola mpaka lw'ogenda okubeera naye. Tokikola, tokola kintu ky'otamanyi nti ogenda kikipingirawo ebbanga lyonna. Kirako omugambe munne tugendeko auto leero tofumba. Nitukiteekemu surprise. N'omukyala mu kisenge akyamuke eyabadde yakona nga mutufu omugambako naye. Namala gagwawo mulambaalo talina kyakukola kola byokola ogende mukoowo nyekujja ng'oguzimba n'oguzimba n'ogudabulula ng'oguzaayo eri gye mwagujja bannanga jja kujja n'essanyu ngeri ebyomukwano we bitandika akuromansinge ng'ayagala naye bw'onaabikaddiya mukwano gukulemye nekera kuyisaamu abakyala amaaso tolikyamuwendo nno nakuba nti abasinga bw'obeera n'ekyomuwendo tokibala nti kyamuwendo wabula wekimala okukuvaako nekigenda oba ne bakibba ng'otandika okulaaja na bannange wali wanjawulo gwe yali asinga bebi nga mubebiza naye aba yakuboose era gwe gy'oli andaba essaawa emu ng'olina omuntu ogw'oyagala tomulinda kubuuka tandikira ku vidiyo eno gye nkoze olwaleero zaayo omukolo omukwano guli otandika oguzimba budde emwe nembeera ewaka nga buli oli ayita wali n'onaayita wa temwagala mmanya bwe mutuuka mbuliri bannange enjagala ompeeku nga gamba yoonanjagaza ki abasinga emikono eri tetwagala mmanya kuba tuli bako omukwano gujja nga mukalu gutama mutekemu ebirungo naffe twagala okubeerako nga tulyokke naye bonna aba gy'obudde n'obaako kooleese mu kaveera nga mulimu akaka ak'enjawulo bannanga ekigenda okubeera mu bikunta eyo essuuka essuuka zijja sangibwa nga zigenze kubanga ssanyu jjereere yeyo engeri wate omukyala gy'otekedde okwebazaamu bbaawo ngeno yuko akuleetedde okwebaza kuno n'ofukamira biki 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 yes n'ate waliwo okw'enjawulo muwe essanyu nga ttukkirivu mbaagala nnyo bamikwano nsigadde nze singa Jasmine Kawomera bataata baffe baganda baffe ab'obulenzi abo babba baffe n'aba basuubira okubeera babba baffe nawe asuubira okuba ng'ogenda okuwasa ebintu bino ebigambo bino londamu byobolonze mbyobotwala byebatoyagadde atobeereawo eriyo asobola okubyagala n'abirondamu n'abitwala n'abissa mu nkola nasobola okukuma omukwano gwe nga muggumivu era nasobola okutambuza obufumbo bwe nga buggumivu temuliimu makoona subscribinga ku YouTube channel yange likinga commentinga mbagala nnyo. Bye-bye.